ensene zirina okuddibwamu mu Uganda olwa Phile Bongo Lutaya born in Africa terulimu. Phile Bongo Lutaya alina ennyimba nnyingi, empisa zo Diana Nazagwacha, oba n'ennyimba endala omuntu z'asobola okuddamu, but born in Africa tewali muyimbi mu Uganda asobola kuddamu luyimba lwa muwendo ng'olwo Eddie Kenzo. Mukuddamu born in Africa, wabadde oyagala kulaga nsi nti omanyi nnyo, tewali kikulema, buli kimu okisobola. Naye nze saagala kuddamu kugamba nti wakkakkanyiza oluyimba lwa Phile Bongo Lutaya. Abantu saagala muddemu mugambe Eddie Kenzo nti Eddie Kenzo yakkakkanyiza oluyimba lwa Phile Bongo Lutaya lwe bayita born in Africa. Nedda mulimba oluyimba lwe wakkakkanyiza Kenzo. Eddie Kenzo tannakkakkanya ku born in Africa. Born in Africa ye yakkakkanyiza Kenzo, ye yalabisiza Kenzo. Ekirala Eddie Kenzo bwe bakutenda okudduka toyitawo osula. Tukkirize nti ekyokuddamu ennyimba kyakwesamba, ate ng'olina peeni esobola okuwandiika ebibyo. Toddamu nnyimba kubanga buli lw'oddamu oluyimba ennyimba zonna zoddamu otanzite. Wadde oluyimba lwa Monique Seka Misuwa ne Kinnuma n'esirika n'eŋŋamba ye nfaaki, n'ogenda kuwa Kanda Bongo Mani Moni olwo n'olutugumbula neera n'ensirika. Kanoze ne kuwa Phile Bongo Lutaya naye olutugumbule. Nedda nedda ekyo tekigenda kukikkiriza. Numbers don't lie. I respect the religion. One year, Chitiba, and Sobora, and Oligo, and Abuzem. Chances are more to him. Sobora, Kubanga, don't get you, Kubantuata, Rumania. Enzo bwe njagala owulirize ku vasioni ye ya born in Africa, owulirize ne ku vasioni ya Phile Bongo Lutaya eya born in Africa. Bwe wabadde oyimba born in Africa, anyway, kansoke Phile. Phile bwe yali ayimba born in Africa yali ali so proud okubeera omufirika, yali yenyumiriza mu kubeera omufirika, yalaga ebirungi ebiri mu Africa. Naye gwe mu vaso we wabadde oyimba I was born in Africa, wabaddenga ali nnye kulyanda oba wabaddenga ali mu kukaaba olumamiro nti tukozebwa kajiri mu Africa. Songa original version y'oluyimba yali ewaana Africa bweri amakula. Naye gwe bwabadde oyimba eyiyo nti I was born in Africa, wabaddenga omwana ali ne mukakitaawe, nnyina najja n'atandika okumulombojjera ennaku mukakitaawe gyamuyisaamu. Phile Bongo Lutaya bwe yali ataddemu kadribu akagamba yalinga arumya abalabi oba yalinga arumya abazungu nti abaddugavu tuli bakabi, yali adalya. Naye gwe wabadde ogamba oyoyoyoyoyoyoyo, wabadde ng'olinnye kulyanda n'otandika okuga aci erianda linjokyezza. Oluyimba olwo nga nduyimba e Puerto Rico, singa saaluyimba ani yandiluyimbe ani yandilutegedde? But I'm trying to promote my country by all means. Oluyimba lulungi, omusajja alukombozi nanga ali Sweden ng'agezaako okulaga obulungi bwa Africa. Tulilaga ennyo nti yaluyimba si muna Kenya, muna Uganda. Kaakati tetusobola kuleka lufe lutyo luzindale nga tufunye akazindala akanene. Nagezaako okuluddamu luteeke ku bigger stage, omuntu alumanye amanye ne Phile. Owekitegeera ekyokubiri programu eno.